tubaniriza on yet another edition of the People's Platform wano Kasuku Live. Nkomyewo ne Bule. Ensonga lero tugenda kubeera brief, precise, concise. Ensonga gye tugenda okubanga tuwogerako etukwatako nga ffe ab'amawulire. Bule soko buze ku bantu. Tulaba Kasuku Live bana enkulamusizaako nnyo. Waliwo omukyala amuyita Belinda ankubira essimu wakati mu kiro nanga ganda wange kwagala nnyo. Belinda nanga tugende ate nono ngaamu nakukubidde essimu yankubira essimu ebyagirimu byonna birungi. Kitegeera. Tusokere Belinda, I love you so much. Thank you for being a good person. Tusokere ku Black Market. Ate mwabadde mutwalidde gundi ebipapula. Bruno K. Era you maintain it. Ndoza nze go banatwala ekigambo kulwa defamation, but good. I will tell you my people. Nti bwe bantwalanga for defamation imanya nti ngudde eddalu. Because I mark what I say. Bruno K alina amaalo. Ekitegeera. Ekyo nakyo kinantwala for defamation. Simanyi. Maro kwe kubeera naive. Ya kubeera ngo. Bwaba yabagambye nina abamuntu te bamuwadde ebbaluwa ba Black Market. Ekyo kituufu. Naye no si Black Market yekoze ki yamuwabidde. Kitegeera. Bali ya defaming abantu individuals be bamuwabidde, but Black Market no. Okay, so alina ya defaming abakozi ba Black Market. Abakozi ba Black Market okuli Shadrack Kisame, Tony Ocean beba wabidde Bruno K ng'omuntu nga bawabira bonga abantu. So ali ya ka video kafeke madekoze kefe. Ate abana bagezi kati olaba abana bali mukola bali mu stressinga kivana mugamba nti aliko okupika ennyama ayimbe omanyi kikumala ne bobo enchuba dogena mu studio. I saw him ready faced and I got so worried. Yeah, I love him, I like him. Naye kikinu matayimba ayimbe bana bali mu bana kupazira batya diversion. Zebali abana batobola okufuula busy nobera nga tovaawo. Anyway, kati naye kikigenda mukola agenda kukola Facebook live nga nnyonnyola ayogera oluzungu ne pressure zenyini zikubirako. Abavubuka bakoze ensobi tosobola ku servinga muntu ku weekend. Ekyo kituufu. Naye kirala omulamuzi ajja kugamba lawyer ajja kugamba client wa mutisa omuntu omusanze ku TV stage. Ekyo nakyo kibi. Naye ko tulowooza mbali abaana basiru bamanyi kye bakola. Naye saawa wetwogerera Small Access ali ku CID ekibuli mujabwe munalaba essimu eno nga ngikwata wakati mu show teweebuuza nti ate Kasuku ng'akwata essimu. Small Access ali ekibuli fayiro yawedde naye bamutwala. Chances ez'okumutwala ziri 9 ekyo kiri confirmed bamutwala. Alina okulabika mu maaso g'omulamuzi kati ebiddako after that bye tutamanyi. But ekyenjawulo ekiriwo olunaku ebigambo ebitwaza Kezi yani Mako Wako kati ne Isima ebibatwaza mu kooti lwe byayogerwa waliko ku state bad nawe bakukyazizza. Kituufu. So because I've never really gotten time to see what was said, what exactly was said? Okujjako okuwabula mu katono waliwo programu yasooka egambibwa okuba nti baganda bangaabo wako ne balangira muyimbi munauganda munaffe Suna okuba omulogo n'okuba nga akola ki yeebakana abakyala abakulu bo bagamba abakyala abakulu ndowooza interpreting ayinza okugamba ba sugar mami. Kakati programu yaddirira mwe nabeera. Programu eyo nga bamaze okubaweereza ebbaluwa eza invitation tusu. So eyasooka bagamba mulogo nawulira ayogera ku maama we nga asima bagambye bazadde be simoke not maama we bagamba bazadde be baabaki. Ye kennyini we yayogera omanyi Suna ayogera nnyo ayogera nnyo ayogera abaana bange nze nagulidde omwana wange tekino simu ya tekino yayogera ebigambo nnyo nga tebikwatagana. Kakati wamala okusavinga Suna nga tannasavinga nafuna omukisa ne musisinkana ku Serena nga tuva ku Spark
okushootinga ye live wa extra recap n'ayogera ebigambo bingi nga Ssuuna nti mulekera Bulamenti nga olina case genda mu mbuga kitegeera but do a good case okitegeera awo ojja kusobola nanga muganda wange kyenkola ki kyembaddeko kubanga mugamba bino byo-generalizing okuvuma amawulire ojja kugenda omaliriza ovumya abantu abatakukwata nabo n'okujungulula omulimu gwaffe naye bw'ojungulula omulimu gwaffe ogenda kwesanga naffe okoze eki otwaliddemu ate tekijja kubeera kirungi natunulira mu maaso ga Ssuuna nendaba ebintu bibiri nalaba obukyayi nalaba obulumi ekyokusatu kye nalaba omusajja atalina anything to lose kaizi kyali mukubonaabona nakyo Ssuuna has nothing to lose ekitegeera right now Ssuuna ne bwomugamba nti tebagenda kukuba ku music ku radio oba ku TV tebimukwatako babadde bamukubawa kubanga era yene music aliwa taliiwo that's a fact Ssuuna yajja music n'ayimba n'akola bye yakola n'agezaako naggwaawo era takyadda ekyo kizibu ne bwomuteekamu $1 million takyadda kyokka Ssuuna tatasobola kuba hiiti tasobola ng'agijjeewa asobola okuyimba obulungi but hiiti omanyi hiiti zaawa omuntu ayimba nekyekisiru neefuuka hiiti ekitegeera nalabe wali oluyimba ekiruliko ekirungi mazina ekitegeera sijja kugendayo eyo ekitegeera go with slow dance I'll tell you why kakati naye nga hit trending kati gyetuzinirako naye kati naye amazina go tugayize ebyo Ssuuna takyasobola otamiiramu katono wali bugira kakati Ssuuna yenga Ssuuna ng'omuntu bino takyabisobola Ssuuna byakyasobola okukola nti yafuna social capital wafuna social capital asobola okutandika woteri y'omuceere asobola okutandika ennimiro asobola okutransactinga mulimu abantu asobola omuggira kuoleka omuyimbi ayitewo that will last for the next 10 or 8 years bitegeera there is a time kubanga abantu bakula abayimbi bajja bitegeera buli mudura rajja ayina ekifo ky'omuyimbi kyakola ki kyatwala John Black bwajja naye ng'akola ki ayina gwaddira mu kifo nga bafa ekitegeera tujja tuuka ekiseera nga teri amayimbi nno oli muyimbi ekitegeera okujjako ng'okoze nnyo okujjako kyovula nagambye nti aye from I can't write my headline kugamba nti Ssuuna omuyimbi ngamba Ssuuna ng'omuntu Ssuuna yasibye abamawulire so where did it all go wrong okutuuka wano wetuli kati ekintu kino kyalabika nga kijja kujja kyalibadde kisookedde nakumuwala oli akola ne baskeze that young woman Zahara naye obuzibu obuliwo yongeza ku ddoboozi kyalibadde kisookedde nakumuwala oli gambi Zahara naye obuzibu obuliwo nti twist we yabeeramu slightly case taking the path of Zahara Zahara n'abeera indemnified exonerated n'asigala bwati kubanga abayimbi betwayitangamu abayimbi abasinga batagitinganga Zahara kitegeera era natyanga nnyo nze nga ndowooza essaawa yonna Zahara ajja kusibwa kitegeera because of that abaana abo bonna ng'ova ku Natalia by the way Natalia is one of the best entertainment presenters I've ever met she's good ateekamu empisa kitegeera n'obumanyirivu n'okumanya amanya we yandikomye but that is why she's not popular nga bali abalala ababiri Zahara ne Case sometimes you need to go out of your way obuzibu obuva bwonnyampira mu lumbe buli omu akumanya naye tebakumanya ku lwabiki ku lwabirungi omusajja yafuuyira mu lumbe that's the word ekyo bakutwalira omusajja yayogera obulungi ku mukolo tegeera ebakutwalira kati one thing tiimu eyo yonna ne tiimu eziri ku TV endala egisinga they are suffering from bad producers kitegeera ye Case ne tiimu eki basufferinga from they are suffering from a bad producer called Kafuko okay and a bad executive producer whom I don't know kitegeera Kafuko kenyini bwaba yakeera ku ssomero n'asoma ne executive producer n'abatwala TV
ebintu ebimu abaana beboogera tebateekeddwa kukola kino kubyogera. Amawulire gano galimu emitendera. Naye yongeza ku ddoboozi tetulina ka mike kaffe leero. Wuliriza, amawulire gano galimu emitendera. Waliwo kye tuyita ba gatekeepers. Nituba ne betuyita ba scribes. Kitegeera oba foot soldiers ne ba financiers. Kitegeera kakati omukulu bw'ateeka mu sente afuna abakozi ab'ebikulu ebyenjawulo. Omulimu ekintu ekyagudde ku case kiputinga to question the gatekeeping role. Kitegeera who is the gatekeeper? Who is the gatekeeper? Bw'obanga gwe producer nga yegwe kafukuwe kyolina okukola omwana bw'aba agenda okwogera ekintu nakola ensobi esooka. Kitegeera you call him to order. Bw'oba tomukolinze mu order tumanya nti wabaddewo. Sometimes lindako, sometimes ne bwaka wakati mu mpewo producer asobola okutuula n'agamba owa sound ako kajjeeyo. Kitegeera oba twaliti nogira ola kitegeera ebyo byonna bijja olw'ensonga. Kankuwa scenario waliwo olunaku olumu case weyabeera ku TV muganda wange oyo n'akyaza omuwala bamuyita Doreen Kabaleebe. Kitegeera n'amucrucifyinga olw'obutaba na virginity n'ambuzi. Kitegeera tulina group yaffe bagiyita entertainment group, ne tudda mu group ne tugamba kids nti kyokoze kiki kikyamu. Kitegeera kye nalaba mu conversation eyo yonna nalaba nga kids ekyakola akikola mu butuufu, naye the right person who had to be brought to order. Esa yakakali omuntu yandibadde mu komera si kids producer we ne executive producer. Kitegeera kubanga bwe balina okukwata omwana ono ne bamugamba ekyokukola. Kitegeera ne bamubuulira ekyokukola. That's why wano mawulire olaba waliwo oyitango ogenda mu ddembe emeeza features desk ekwentula olaba bakyala n'abalenzi abatuula mu maaso babayita ba sub editors. Olaba fa batuula eno batuyita ba ones by the nine babadde nkola school olwakaseera akagenda sub editors. Kati bw'osaabinga nze mpandiika n'entunulamu naye n'otunamu n'ogamba nti kino tekijja ne muwa proofreader n'agamba oluzungu lubino ki, ne muwa ne editor n'agamba kino kikole ki kigende mu kasasiro. Kitegeera kati mu TV babayita baki ba producer. Kankubudde ekyemboozi ya virginity wawo kiva mu mawulire. Tosobola kugamba mukazi yenna nti tali virgin okujjako nga webaka naye. That's the proof of canon knowledge. Nti webaka naye. Kitegeera obanga ofunye government surgeon, si musawo yenna gwejje ku kyalo ne baba ne PhD government surgeon n'amukebera n'akugamba olutayina ne bwaba yazaala tosobola kumugamba nti talina mbuzi okujjako nga wali muleeba obanga gwe omuzaazi bw'akeera ekya n'akugamba nti omwana namwadokitini. So case eyo omuwala oyo singa yawaabira it would be an interesting case, but again a stupid case. But you see nane njogeramu ne Elias akanakazanya n'okukazanya. There is what they call show business. Okitegeera sometimes ne bana abantu be bajja naga waikola ekinampanika awo ngenda kujjawo okitegeera kyenamba then ekyokulala wali kyadoyogera ku case. Case yes, people are angry with him. But don't you think he's asking the relevant questions? This one, wano wetuli sagala kugumusalira kuba ekyo kooti ejja kikola, but it could have been one mistake he made. But abantu asinga banyiga bw'amanyiira akola ki, but he's asking the relevant. That is what he's supposed to do. Case asks right questions, but sometimes in a wrong manner. Kitegeera abuuza ebibuuzo ebituufu naye sometimes abibuuza bubi. Naye kirala alina okugetinga protected. Ekyo kyenkiziza mupiira n'embuzi wa producer. Nze wano we mbandiika emboozi embi teryankwata. Bakwata sub editor ne managing editor. Mawulire wega tewegakola. Ewe mbadde nkujja ne nkugamba nti case nze nandibadde ye n'abamuliko nandigumye ne pushing on a case. Kubanga it's again a stupid case. Ekitegeera omusango gwe bakwata case baguyita libel. And offensive communication. It's the same ekyo tebakikulimba batustinga
twisting ne bongeramu ebigambo so laibo kwe kutema ebigambo kati laibo aba omusango ogwo gubuka mu v nga kibadde kye tuyita repetitive repetitive in nature mbasi byogedde mirundi ebiri waliwo akagundi akakiripo akali katambula nga Fiona Nabitengero mukyala Fiona Nsubuga Fifida Queen nga agamba Spice Diana oli malaya ko muwala kiddemu Fiona n'agamba nze bwe bangambye abakumaze she's smart ekitegeera bwe bangambye kitegeeza nti yakugaye waliwo soosi waliwo etteeka erigamba mu kooti munnamawulire ly'oba okugamba tubuulire yakugambye etteeka ligamba I have a right to protect my source that's defense period ogwo gukwashindiddwa kati ekisooka eno keesi it wasn't repetitive in nature ekitegeera ebyokulala ekirala Suna byayogera they are osobola obinterrogatinga Suna waba atugamba nti no bamugambye nti no yebaka n'abakazi abakulu kitegeera nga yagamba nti yebaka n'abakulu poliisi emukwate yebaka n'abato kubanga obukulu wano kutandikira ku myaka 18 that is why from here I think there is something because mulimu n'ekirala Suna kyagamba Suna agamba bampayiriza ndi mwavu bammanyiira musimanyi nyumba yange si yabukadde bubiri nekyo kya busiru omanyi lwaki muloyo mulungi agenda mu UR abagambe mpe tax returns eza Suna kalifa bagezigezi tugenda twabire Suna tasasula musolo n'ekirala ekyo zisolo kirizoniinga Suna yagamba abaana yakola sente nyinyi yazikola mu Venice yatugamba autosipa tosobola kukola milioni zisuka 2 tosobola nebe bakwade Mugabe yakolako autospare ne bamuwa milioni wajali 12 ne milioni 12 nga ina backline y'abantu 7 kati soko jiro ogenda mu maaso malato kwata kwakati wanaate bankubira kitwonyonyole kakati n'ekirala nti omusango gwa offensive communication oba libel katabu kukka mu v ekitegeera ebintu bitono nnyo waliwo sentence esobola okubeera emyaka 2 3 ekitegeera oba okusasula engassi bw'ozizza mu $, ziba $305 kati $305 ezo kikuza ne kukiri nti Suna ebyo byayogera naye tabimanyi bino byagamba bajja kumpa biliyoni yange terina wegenda okukola ki biliyoni terina weesobola kuva okujjako ngera okuŋŋanyiza kubanga buli gwe basalira bwe baba mutaddeko ssente oba olina okubanga abakikoze benkanankana n'ennamba eya ssente ekola ki eva mu biliyoni eza ssente wabula kiki kyetugamba nti nze sisajja musango oli muganda waffe Case nti bwonna buno bunafu bukola ki bubaawo naye bakama be baba mutwala bino bwe babitunuulira bajja ne babitunuulira ne bagamba nti owaayo omwana kino tuteekeddwa kikola ekitegeera otherwise nti tulina obuzibu nga bannamawulire nti bano bannaffe abakozesa ye producer bw'abeera awo bakama be bamusaba numbers program nga tebagiraba ye n'agendera ku bintu ebyo tonyenya kamera sebo n'agenda ku bintu ebyo bw'agendera ku bintu ebyo ye afuna enamba naye n'omwana omuto ye obulamu bwe bukola ki bugwawo kasuka okomyewo enkomyewo kati anti omukulu kati ate agenda luzira bamutwala ku kooti saawa eno ku Buganda Road tulina okugenda omweyimirira tubumbe kiwumbewumbekaawo dakika nga 15 kakati kyekyo nti tulina obuzibu nga bannamawulire Case mukimanya ali victim eri abamawulire betuyitamu munnamawulire bamukuba bakama be tebavaayo kitegeera they are not protected munnamawulire abeera n'atuukako ekizibu bakama be tebavaayo poliisi bwemusiba ne babyejjamu bo babyejjeemu in order ku charge sheet eno banaye mutuyambekaawo kati ni mutuyambeko sejjombwe nammwe muleekaana kamala munnamawulire munnamawulire bwe bamusiba they should be protected because they are they are not working for themselves. Naye question gye at the end of the day osawa ya lero charge sheet eyo ono lwa kugambye tutandise nakyo nti bukyayi
producer woyo omwana oba yekafuko oba yani alina okubeera ku charge sheet ekitegeera kubanga as a producer you okay kafuko si ya producing a share si ya producing naye zinayogera ko connect case but there is a time we am producing irako kusanyuka no wakafuka producing ani card whatever naye kati the problem nje nade nina naye kwa nayogera connect case binayo naye n'abantu betwale twagala okutumubuuza church gena maso church kwachi producer amugamba toyogera ku bintu ebyo we are handling it okitegeera kati fene batulokinze out abantu sodo okitegeera kati gabola basaawe eno byetuli ku byayisima kuba wano kubeeno labo olikola babo musango gubadde wabana tebandi bana kati baba traumatizing babatadde mu makoti mu baba batadde ogwo musango tutwantuuseeyo fa abavumu era abali down to earth twandibale tutuukira suuna mu busiru bweffe tufukamira mu bisooto na feelinga good okitegeera kino nekigwawo ne tuzza abantu baffe ne tubagamba temujja kukola kintu kino but whoever kubanga lwaki ngamba kafuko ya building case kati babanga Godfather akina abayina okukola ki okibeera kubanga njagala okugamba Kafuko knows what he does very brilliant. I know he might sometimes do the things to get numbers to protect his job which is dangerous ekirala tebandikoza abantu yes tebandilokinze out banamawulire ab'NBS sagala kandi batulokinze out statement ya case rotatingira ku producer Kafuko bwaga yanganya okwogera ebintu ebyo yanganya okukola bati kati nawe abeera ayagala okumuyamba. I don't know from a professional side of view bayinza okuba bo baali balina kye bagoba but sagala kwogera bintu bingi ebimu sijja byogera but they so get a mass. Those are the things omusango ngubamenyedde suna ino omusango mufu ne case singa agumye asobola okulyamuko kasente ekitegeera kati saawa eno suna ayagala apology kati apology omusango guno omusango si gwa suna let him not be stupid to even mention that guno omusango gwa government police kino yakyagala dda police bagenda ne basechualinga obutambi okuva program ngayo nakuli babulina in real time tebakwasa masimu. I don't know how they even got that ekitegeera so evidence bamwina naye evidence takola ki tamanya ekitegeera suna muguno musango eno government yewaabira suna muguno musango alimu nga witness era azimbire bwereere naye kiki waje ekituleka we are trying to set a bad precedent kubanga bana bayimbi bambi bayina obuzibu bunene nnyo nti they don't reason. Most of them don't reason. Kati kataba abagulidde wanguno simanya defamation buli nti egenda kuwaaba kitegeera nga ogyeko ekyokuwaaba bagenda kukola ki kutandika okikozesa ng'ekyo n'okumanyira ab'amawulire naye ate naffe kituyamba nti ab'amawulire tugenda kukola ki kwetunulamu kitegeera. I swear to you I can spend an hour bringing down an artist naye nga talina wagenda kumpaabira because I know the language to use, I know where to hide, I know how to protect myself kitegeera. Tulina ebintu bitulina okukozesa nga ab'amawulire togenda kugenda ku TV ogambe nze kino babansi nkyogedde naye mukwate kitegeera mujja tusonyewa nkyogedde nedda tulina ebigambo bye tulina okukozesa nga ab'amawulire kiteeberezebwa okuba it is alleged mu luzungu kigambibwa ekitegeera ebigambo ebyo bikuprotectinga ng'owamawulire obutakola ki obutafallinga bait ey'omuntu oyo akoze eki ey'omuntu oyo agezaako kukola ki okuyingirira ekitegeera oba yagala okusibya ekitegeera. Ekidala bw'oba tolina facts don't swear. Another defense that you can use as a journalist, omuntu ono bwe bakugamba nti gundi musezi igwe mukubire oripotinge omugambe muse ku mpewo sebo suna bangambye tolidde bantu woowe
okyogerako ki suuna byonna byagenda okwogera agenda byogera nga ye abyeseeko ekitegeera atandika okugamba nze kale nali omuntu omufu omu ne bagamba ati no ndidde bangi okitegeera mbadde mbagamba wano defense zetusobola okukozesa ne mbagamba ekisooka use the language that we are supposed to use as journalists omuntu bwebaba tebanamusiba mugambe nti suspect mulimu ebintu banamuwulire byebakozesa mbulira celebrity kapo emu wano kale bayimbi abeekwano bayire kapo gyomanyi yaliwoko niba yaliwo saawa eno simanyi Rema ne Kenzo Daddy Andre ne Gundi ne Nina Rose tosobola kukozesa ekigambo divorce mu mbeera ya Kenzo ne Rema sibawoowe omuntu okubeera omukazi we yagamba omuntu okubeera omukazi nze okubeera omukazi obbawo omuntu nze nabeera n'omukyala Mita Farida netuzaala n'omwana n'abaana babiri kitegeera naye si mukyala wange tetuli bagatte tiri tteeka limuteeka omuntu okubeera mukyalawo muba bagatte bampeta oba mubeera bagatte abaki ab'ekitalo ekitalo okimanyi sikimanyi mugenda wali wa mulamuzi nakoona ennyondo I declare your husband and wife kitegeera omubeeramu n'abantu nga bana enduru nevuga ebintu ebya kisiru nabyo naye beebo oba si ekyo nga mulina kye tuyita Muhammadian marriage yeriwo eyo kitegeera tya gundi ntyantyanga wadde amahale tye seka n'abagatta oba si kyekyo ng'obufumbo bwammwe bwa buwangwa traditional marriage ntya nti ono muwalawo nti muwala wange nti ono naawe mutabaniwo nti muwala wange nti okkiriza omutwalo nti ngulidde actually n'okwanjula bufumbo soka tekitegeeza naye bufuuka butya obufumbo ng'ogenze kugombolola ew'omuluka chief ne mubuwandiise w'omuluka era ne muwayo akakasente akabagwa mutwalo wammeka ne babawo ebbaluwa era tosobola gamba si mukyala wange nayanjula mwanjule obufumbo bw'okwanjula busobola okukulemesa okukola ki okola embaga ya church naye okukyala nakwo era kusobola okukikola naye nga mubikoze eki mubiri gyesitalinze mwenga babiri ekitegeera kati kiki abamawulire kino kigenda eri abamawulire nti ffe twesanze bukazi bwa kanene tuprotectinga muganda waffe Keezi kubanga teri muntu yenna ategeera ayagaliza muntu kukomera naye kiti tekijjaawo nti abamawulire tulina okutambulira ku nnono zaffe bakita batya ethics and the principles of journalism ozimanyi we will tell the truth, not just the truth but truth. That truth should be backed up by what? Facts. By facts. Itegeera tulina okubeera ne just the truth alina okuba justified itegeera. That's why tosobola kukeera nkya Daily Monitor neteeka nudes z'omuntu ku front page kituufu itegeera, but does it taste well to the reader, to the family of the person? Mulimu empapula yo nateekawo y'omulambo nga bagususizza ettemu anti naye jjukira tulina tabloid ne mainstream anti ekyo nayo nja tutuukayo nti bwomala okikola nga gwe newspaper ekitegeera kiba kibi wawo gye tuyita tabloid ne newspaper. Tabloid zino zikkiriza pokopoko naye pokopoko oyo alina okubeera nga muki mulongooseemu oba nga ali founded yadde nga newspaper erina okukola erina okugamba nti nno kigambibwa kiteeberezebwa. Tabloid ye erina weetuuka n'ogamba nti ffe twamulabye ekiro ng'alina eriwaledde n'ennyo eryakabina nga bwe beeyise eno bebayise eri n'amaliza wali mbozi n'agamba naye ffe tetumanyi oba nakituufu. Yes, safeguard yeyo. Nnyo. Ebintu bino ebya defamation bizibu ekitegeera. Nkugwawo aba nawe goba waabira. President ya setting bwanga America ekyali twale ya Bungereza. Omusajja yagenda n'awandiika ekitabo. N'agenda amanyira omugagga eyali omufere mu New York. Bw'ajja amumanyiira omugagga n'awaaba. Looyo omugezigezi n'ajja n'agamba nti
we can prove with proof. Bwanamuga katufuka tugende tuteke wali mu mawulire tubagambe be yali afere bafeze bakole ki bajje bwe bajje omusango n'akola ki obulamuzi n'alamula tyati defamation oba libel anabeera proof enebanga ki defense ekitegeera era guno omusango nkoze ki ngugobye tagenda kusasula nawe togenda kukola ki musasula president nebeerawo omusango gwa defamation ogwasooka okubaawo n'abakyala w'Abongereza omumulaba n'amawujjowo gayambala famire yawaabirako omusajja eyawandiika akatabo nga mukolinga mu biseera ebikadde eby'Abongereza mu 37 nga mukolinga to order famire newaaba ku lwa Elizabeth omusajja ne bamusalira omusango naye nga tebannamutuusa mu kaduukulu bamusalako amatu okitegeera bamusalako amatu ne bamusalako n'ennwe engalo eyamba okukwata pe ennwe zino ne bakola ki ne bazisalako omusango ogwo gwabeera munene nnyo mu Bungereza ku lw'amawulire amawulire gakuŋŋaana mu Bungereza ne gasalawo nti libel omusango gulina okuteekebwawo naye gubeere defined ne defense naye eteekebweyo kizibu nnyo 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 okuwaabira omunnamawulire at international level ne mu Bungereza ne mu America ku kyakalebule kubanga musango guli complicated wano gwajja nga gukola mu favor ya Mwami Museveni n'abafuga olwo nga baguyisa mu kigambo kye bayita Computer Misuse Act wajja ekitutwala goyinza okuba toyagala mu case oba toyagala ki naye kimanye nti kino kigenda kujja kisikwatiremu ne munnamawulire bw'oyagala ennyo ekitegeera singa mukkiriza president eyo koleki etambule naye kirala nti abayimbi balina akajanja n'amaalo kati bagenda tutandika okukola ki okubikola kitegeera bwe babikola ng'omuyimbi kikola ki kikulekawa tulina abamawulire ensiba mbagamba kukaggwa don't fear they give their independent view kati abo mugenda bakolera mutya mugenda bawaabira Kagolo yawandiika post ennene nga kolinga utukamiliyoni ku byokufukamira naye nga mu butuufu tolinawo omuwaabirira tulinawo okola ekitegeera because yamubulokinga bubulokinzi kyembadde njagala kugamba kiikino era mbadde nkyogerako wali KFM nti problem eriwo tulina abantu ba socialite baffe baserebu abagagga abataagala boogerako eyo kategore weeri waliwo kategore endala egamba nti ffe baatwogeddeko bikyamu baatuwaayiriza waliwo kategore endala egamba nti baatuvumye baasaakanyiza okitegeera kati abagamba nti baatwogeddeko bikyamu batini abasinga complaint yaabwe ne bola abasinga abanenya case bagamba bwasaakaanya okitegeera oba yayogedde amazima kati bwebaino kanti omusajja oyo kati besh kyekibaluma and that is what hurts people kwoli omuwala zaara naye ng'akola mulimu gwe that is how she delivers the question yes apart from this where Suna alleges bamwogerako byataayagala ebikyamu we have not seen anyway I don't know sitinawe nkiwuliddeko kirala nti yawaayiriza because bakuterawo story nti wabbye reference nejja buli kimu nekyera nkijja era kati bo ne banyiiga nti waba exposing nze abamunono babana mu pretense nze kankubulira omuyimbi wa Uganda waafaanana ne Suna yennyini ateeka okuba alabika okuba nga yakikolako bw'omutuula wali ne muva mu kamera nomuzza mu kkoona omuyimbi wa Uganda akukubira essimu n'agamba anko gwe mukwano gwa Kasuku oyo talina kikuwaako ekintu kyonna kyanjogera wakiri muteekeewo embeera muteekeewo ekintu Kezi mwana muto is trying to secure a career kati gw'omugamba baako kyonjogerako bwakyogera leero ne leero n'enkya omutadde mu mbeera nti tizinomo okitegeera muganda wange Dani Mukisa producer wa program Dani ye producer wa program ye ba wona mugandi Dani mumpiseemu bayita mumpiseemu nze luli nali njogera ne Dani ngamba bule nkubulire teri mubinga muyimbi we Uganda akugamba ekintu n'amala n'akutaalira nakibagamba nze bekyogera ko nti Kasuku tayagala benyini nyini be bajja
ne bakubuulira kino kiri naye abaana kankubule ne kino omanyi nti Flavia Namulindo atapangisangako ekituufu okujja ko ali mu America wabeera yes sir Dani Mukisa yagenda okuinterviewinga omuyimbi n'amunyiiza yamubuuza ekibuuzo nga takoze eki nga tekyagale n'anyiza omuyimbi bwe yagamba omuyimbi oyo yafumba na muceere limugamba omuyimbi bwe yagamba Dani mwe tubabeezaawo saagala omumanyiire nze nkwatanga ekyatika byombuuza olina okubitegeera namawulire ffe tubabeezezaawo nze oyo Flavia Namulindo ayita nagenda mu Americans nga nze musasulira rent oyo Fifida Queen ffe twabasasuliranga amayumba okitegeera lisiti y'abannamawulire bye yaswaza mu maaso g'omuvubuka badde boy smart nooza mu mwana olutapangisanga ate nze kambabuulire mulimu abantu bemmanyi Fifida Queen however rude she can be she is so unique nti Fifi ne waba agenda kujja mu sente za nyumba tasobola tekugambisa nyumba ayitasobola nazikusa bakwazi mwewe ekyo Katonda kye yannyambako abayimbi nabategeera mangu ekitegeera era teri yanyumya nti ne mukolera kino ekitegeera nane kana akawala kono muyaye akali kagamba kakugulide ekyegusa naye kyasisukusa naye sidu ensero ekitegeera so nze kiki kyenkola ku bayimbi nze amwe proud poor man nze ndi poor era waliwo yangamba obeera otya akasuku n'osaba omutwalo don't be stupid ekitegeera enjala bwegenda okunsiwuula ndwale alusa sigwa agenda okukola ki okunzijanjaba over my dead body I don't beg for musicians. There is a musician, there are those musicians you know whose talent have contributed in 50s plus, okay? But even those ones, they know. I must justify the number of bantu. I'm so appreciative, but I know. Give me if you're giving me. Yes, I'll appreciate. Sichigana kubanga bino byenkola nkola mulimu gwa government yandibadde nnyonnyola bino abantu bintu bisinga binnyonnyola oba amawulire kubanga we have the media council very stupid ebeerawo ng'eyagala kuprotectinga Museveni tuleme kukola kikukavalinga tulina waliwo abantu babayita UCC very deplorable obeera otya ng'olina program olwaliwo n'omukyala mukwano ogwo and full figure nali UCC ya muwandiike namala nabalumba ku Twitter ne bagamba omuntu ali ku program alekaana abaana baffe balaba boogera ebintu program eriwo mu budde bukyamu temusobola gikatingawo wabula mmwe mutema mu program ekola eri mukola live stream ya Kizza Besigye oba Bobi Wine. What kind of people are you? Okitegeera mutu swaza mutu kola kyobola nti bana abaana kizibwa babikoze TV ya government oba ebikola kati abalala bakole bata kyenagambye abantu tulina UBC TV teri TV eba firimu nga UBC eyo ko TV firimu ekyali mu HBO rights size kyali yegira nziramu magic kwenzero zirabe empye za kafuluma Maria nyabo. It is criminal. Government ekola etyo omusango twagamba UCC omayiwe yatugamba mu Disney mwali mulabe Disney nga complaining really bantuma muli babi nnyo call people to order ne wembanze nze wembanyi n'omusango omuntu ansibe okitegeera era wenneegayirira kasuku nyambo nzijeyo nja mugamba kituufu munange ennaku z'omusango sikyaddamu nzija naye sijjako sikyagala mbeeraawo mumugambe bampayiriza waawo omusango era nze omuntu bwantwalanga mu kooti temutawananga okuneeyimirira muleke tugugobe oba mmalayo emyaka 10 nze nafa nkyali mulamu I no longer care safa muba nyina mukenenya ndi mulamu teke but I gave up on this life because you know at the end of the day tuwalirira ki at the end of the day okujjako you know okupleasinga
Walo yanga ndisuna ina short people syndrome. Yeriwe. Abantu abampi bakala nnyo kakasa. Ebyo byebogerako. Nti abantu abampi awaye bwatanetondera tegeera. Tunayagala apology nno. There is a debate going on. Should they apologize to him or not? Never apologizing bajja kuvaayo. Yeah, but the case continues. It continues, but there has no guarantee nti ajajiwangula. Kiche guarantee mulimu byekisiru byagamba ama TV. You cannot win a billion in a libel case. No. Amani sentence bakuwa boziza mu dola banafa basinga abantu babeera Bulaya. Ziba dola 3.5. Naye guno guliko 480,000 shillings. Anti za dola 3.5 at the time of the case. Sentence zalimu ebitwala na muki mu 8. Ekitegeera oba 1 year in jail. Ekitegeera oba caution. Kubanga caution erina okubaawo lwaki? Kubanga the case is not repetitive in nature. Case abadde kino si kyayogera buli lunaku. Kyabadde afiirako omufiisi. Kati case asobola okwestinga emyezi gy'eng'egyo ebiri. This case can go down n'avaayo. Ate case n'avaayo nga teyeetondedde n'omusajja ono. It's going to come back bigger and better. Ekitegeera the moment case wagaba munnange tusonyiwe ntai ogenze bagenda kumanyira olaba bino bigundi waliwo muno omukyala yagamba Naira Ali abamawulire balya ssente baproducer balya ssente. Just imagine omukyala oyo nga gwekituuzizzaako namulabirayo mukuba abadde ba celebrating. I saw people nalabye ne Cindy n'agamba man you got balls man ng'alina gwawana soon awe. Yeah, but let me tell you, you need journalists. Soon agamba abamuddamu baali ba UCC bokka. Cindy agamba you got balls man. Ndowooza ne Wuma baagiwandikira. I don't know, did they reply? Wuma is one of the most stupid organizations. I don't regret that. It's as stupid as Wuja. It's as stupid as a Jaw. Jaw yo nedda. Era ikokube baddeyo tennatuuka yeeyo. Kugambye tebalina kye basobola kukola. Gwe obeera ng'ejjawo watudde ne Wuma mukanye tibannange tetwewaabira tetukola ki ffenna twetaagagana. Enkeera Suna n'ata withdrawing a case. Toba useless. Batuula ne bekubya ebifaananyi ne bampereza n'ebifaananyi wano eno nkole story tubonyebonye n'ensi eno. Okitegeera nkole ne story naye kakati yusi ekivuddemu ekyo nagamba baawujja bali abaaliko abaakazibwe embaziira ne mugamba kazibwe muli mu kugamba muno mugenda wa pastor muli mu kukola tour muli mu ba pastor naye ba pastor bwe mugamba nga be batasasula ba mawulire nti atwogereko nabo esawa ya leero baali basinga obutasasula ba mawulire ba pastor we batuuka nga ba pastor nga bafuna transport refund n'emmere baba ono alimu tomumanyi oyo Abike onani Abike ng'ayogera n'abaawo onani si ssanyu sindalera ssanyu era ssanyu n'abawa nnyo bulungi nnyo omukisa ekitegeera ono muganda wange jakisita ne bafuna zino organization eza photo moment muzikomye ekitegeera anyway buli omwongo bange tebuli settled bulungi nange siri settled nabadde nyina nnyo nyina ebintawanya ng'omuntu gy'okukakkanyamuko nagambye nti kangendeko mu kibira nagenze ku Sezibwa Falls wabaddeyo bandi yabe Sezibwa Falls ojja kundagirira ekibira ekyo weekiri abantu bakyogerako naye sikimanyi Sezibwa kubo lya Musambwa kujja kubo lya Musambwa mu Buganda era nasinkanye omukyala amuyita Nassiwa mukyala mulabi mu Buganda waliwo abasamize waliwo abasawuzi waliwo abalabi mukyala mulabi kitegeera mumbejja Nassiwa she's known mukyala wali olangire asula mu mpuku n'empologoma I mean nengo ne timba. Okay, what is it? Sibitya. I'm in terms with traditionals. I went there and Musisinkana. Netunyumya
nambulira emboozi nyingi nnyo nambulira I got a lot of information which I will publish soon. Naye kyabadde kintuteyo si ye wabula ng'okumanyi naye nagezera enkola ki nemusinkana nenjamu engatto nentuula muki mu ssabo naye babaddeyo Mugabe n'essimu kankwate eno ala Rashidi mutuuse kale kanzije kuki kale kanzije bannaye kakati shot egenda sukkawo wano leero ekyabadde kusezibwa kibatategedde Kempton Safaris abatwala abantu mu tours babadde mu campfire nga balina abeka band yakutuka ku jazz band nga balina n'omuyimbi asinga okubeera important when it comes to life because you know Kenneth Mugabe nabaddeyo eyo nabaddeyo nasinkanya abantu bangi netunyumyamu bad wedda nengera bulinga bwenkola live nangamba mpereze bad luno yangambye yansuubiza sound recorder nangamba ajja gikuweereza ggulu agenda gikimayo nzirayo South Africa yangambye yansuubiza sound recorder I like it kubanga kyenjagala njagala documenting ebintu stories zengenda okuwandiikanga njagala zisaako amaloboozi. Guys, I know the show has not been here and there as you want it. Yeah, I'm not. Even though I apologize, but we love you so much. You can follow me on Twitter at Gabriel Bule. My number is 0700 391620. Tusabira nnyo keeza ave mukomera abamawulire twerongoose n'abatukozesa beerongoose n'abayimbi beerongoose ekitegeera fenna because at the end of it all fenna tuli basibe uterevu. Until next time mubeere bulungi.